Twakkiriziganya nti waliwo obwetaavu kubanga akaveera koonona obutonde bw'ensi naye ne tukkiriziganya nti factory zonna ezikola obuveera zeewandiise ne minisitule y'ebyobusuubuzi zisobole okulondoolwa NEMA, UNBS ne minisitule y'ebyobusuubuzi nga zitegerekese. Ne tukkiriziganya nti zongere amaanyi mu kuleeta ebyuma era bye baleese ebigaaya akaveera, recycling facilities. Eky'omukisa omubi nti NEMA yazukusiza etteeka eryasabibwako amakolero likyusibwe nga likyagenda mu maaso n'okutunuulirwa enkyusibwa erigamba nti nno akaveera konna akayitibwa akaveera kawereddwa. Eya NEMA olwaleero enkwata gy'ekwatamu obuveera yatandikira e Mbale n'egenda e Jinja n'eggalayo amakolero n'egenda e Mbarara. Twafunye amawulire olunaku lw'eggulo ng'eri Mbarara, yeeyongerayo e Bushenyi n'ebitundu ebirala. Ekyo kiba kitegeeza nti kabineti byebeeyisizza biri ebirina okukolebwa ng'amakubo agagenda okukanafuya. Kaakati ate tuba twekubye endobo.